Jatango moya tuse ye wabera wenjawulo Jatango moya tuse ye wabera wenjawulo moya tuse. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mbaniriza ku mumbejja wa Yesu. Lift up your faith altar. Manyane dobozi omumbejja wa Yesu NKSM. Nasanyisa obalaba abapya nasanyisa obalaba mfuna kateba okumwanjo mwasibye mutya era mwasuze mutya kansubire nti nofenna tuli bulungi weewaawo nange ekitiibwa n'ettendo nkiddiza Mukama ankumye ndi bulungi akaseera kano ayita mu mbeera ey'enjawulo kusaba Mukama akuwanguzise mu buli kyoyita ayina buli kyoyitamu manya Mukama waali naawe tasobola kulekulira mukadde kano omupya nsaba n'obuwombeefu ofuna obutuuze awo ku mwanjo obutuuze obufuna otya olaba obubaka bw'osanzeeko n'olikinga n'okomentinga oluvannyuma n'olyoka subscribinga n'oteerabirako naku notification bell kubanga ke katebe akagenda okonojjanga nako kokutuula. Hallelujah. Notification buli wenteekayo oba ofuna okumanyisibwa nti nno okusaba ku mumbejja wa Yesu oba eriyo ekigambo oba eriyo kyonna ekiriyo neweetegeka. Hallelujah. Naye tokoma kukiraba bulabi jangu twegatte wamu yagamba bali babiri abasatu ali bamasekati gaffe. Yes. Olunaku olwaleero Lwakutaano ndwa Bankubakyeyo. Bankubakyeyo temyako ku munno mujje tusabe. Bangi abaana bayita mu mbeera nnyingi naye bwe tukoowola Mukama ne tuyimirira nze naawe Mukama agenda kugula enzigi zaabe ezibadde zaggalwa mu bisitaani ate Mukama agenda kuwulira. So mbasaba munneegattengako mu buli kadde mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Kale katugende mu maaso ga Mukama nga tukoowoole Mwoyo Mutukuvu tulabe kikibeero kyayogera n'emmeeme zaffe. Omwoyo wa Mukama Taata tukukoowola omulungi wange tukukoowola omusumba omulungi jangu twala obufuzi munze sisobola era sirina magezi wamba amagezi gange enfumiitiriza yange ebikolwa byange onsasire wonna wentambudde obubi mu bulimba mu buki byonna Mukama Taata byenkoze ebitali bya bwa Katonda naza n'omusaayi buntukuze mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Nze sisobola sirina maanyi naye Taata gwe nkozesa ndi kazindaluko ndi mukutubukutu leka nfuule ekyo kyoyagala mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Omu n'oyo agenda owulira ekigambo kino Taata ffenna tuwonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu ekigambo kyo kikolemu omulimu kigwe ku ttaka eggimu mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina era amiina. Haleluya. Yes, olunaku olwaleero tugenda kusomera mu zabbuli essuula ya 3 tugenda tutandika n'olunyiriri olusooka lugamba lutya: mu buzibu nkukaabidde gwe ayi Mukama. Haleluya. Mu buzibu nkukaabidde gwe ayi Mukama. Muganda wange gwe okaabira ani? Mu buzibu tukaabirenga Mukama gwe tuyina. Nkubakyeyo wooli tewali aliwo okuleka Mukama Katonda wo yekka yayinza okutaasa mu buli mbeera gy'oyitamu. Nze omumbejja wa Yesu nyinza okubeera ndi wano naye nga sisobola nakuyamba naye ate Mukama Katonda buli omu waali atuukawo. Haleluya. Kyova olaba omusajja agamba nti mu buzibu nkukaabidde gwe ayi Mukama. Kati buli kizibu ky'olimu tukaabire Mukama agenda tuyisaawo nga Bankubakyeyo. Tukaabire Mukama mu buli mbeera gy'oyitamu. Leka Mukama afuuke ekyokuddamu kyaffe. Olunya olwokubiri ne lugamba Mukama owulira eddoboozi lyange. Amatu go galowooza eddoboozi ly'okwagala egayirira kwange. Haleluya. Amatu ga Mukama gawulira eddoboozi lyaffe lye twegayirira. Gawulira okukaaba kwaffe. Gawulira amaziga gaffe. Okusinda kaffe gaguwulira amatu ge. Tegamugadde. Awulira. Olwokusatu n'agamba Mukama bw'onoobalanga ebitali bya butuukirivu. Mukama bw'onoobalanga ebitali bya butuukirivu. Ayi Mukama aliyimirira woli aliyimirira woli
aliyimirira yaliwa. Haleluya. Kitegeeza Mukama tagoba muntu yenna. Ne bw'oba olina ekibi Mukama akwaniriza kasita obeera ng'oli lwedde okukyuka. Haleluya. Olulala okulala lugamba naye waliwo okusonyiwa w'oli olyoke ekitiibwa olyoke otiibwenga. Haleluya. Twebaza Mukama ku lw'ekigambo kyaffe. Ate olunaku olwaleero tukabire Mukama mu buli mbeera gy'oyitamu muganda wange. Oli abamaze ku contract bagaanye obbata. Eddoboozi lyaffe agenda liwulira olwaleero. Gwe awulira ekigambo kino kabirira Mukama. Teweesabira wekka. Ne ku lw'oyo munno omulala musabireko. Bingi bwe tuyitamu. Bw'oba ofuna akagaati eriyo atakafunye. Bw'oba ofuna amazzi eriyo atagafunye. So tuteeketeeke emmeme zaffe. Wulira ng'okabirira Mukama olwaleero sumulula emmeme eyo. Bingi bye tuyitamu Bankubakyeyo. Ninga ekyokuddamu kiri kimu Katonda waffe ye yekka ye ansa. Ye buli kimu. Asolas. Si musajja. Si mukazi. Buli omu alina embeera gy'ayitamu. So bw'oba osaba sabira ku munno. Bangi balwadde. Kwegamba bingi. Abampeera omukisa Mukama nga tugenda maaso ga Mukama okumukoowoola. Mwoyo ntwala nkuyita, mwoyo ntwala nze taata, mwoyo ntwala saba okuna mulondo y'okusaba, mwoyo nkuyita, mwoyo ntwala twala mponye, mwoyo ntwala nze taata, mwoyo ntwala saba okuna mulondo y'okusaba, mwoyo wa Mukama, mwoyo ntwala mwoyo nga nkuyita taata, mwoyo ntwala saba okuna mulondo y'okusaba. Katonda kitaffe, Katonda omwana, Katonda omwoyo omutukuvu, tuze maaso g'omukwano nga tukusinza nti osaanidde. Osaanidde gwe omutukuvu w'abatukuvu, osaanidde gwe empologoma ya Yuda. Oli wa kitiibwa, teri akwenkana, teri akufaanana. Oli Katonda agamba kibe ne kiba. Ye gwe Katonda atakeerewa, atakeera, atatukira mu kaseera katuufu. Ye gwe Katonda eyaliwo era alibeerawo taata. Mu kaseera kano tukoowoola mukwano gwange ssebo nga Bankubakyeyo. Mukama taata kabaka w'abakabaka nga tusooka okwebaza ku lw'ekirabo eky'obulamu. Tukwebaza gwe atukumidde mu mayumba agatali gaffe. Tukwebaza gwe atutaddeko ekisa eky'enjawulo. Si lw'amaanyi, si lwa buyinza, naye lw'ekisa tugulumiza erinnya lyo. Tukwebaza ku lw'obulamu bwaffe Mukama taata. Tukwebaza ku lw'ekyokulya, ekyokunywa, ekyokwambala. Tukwebaza ku lw'abo abamazeeko zi contract Mukama. Tukwebaza ku lw'ezzadde lyaffe lye twaleka e Uganda nti okuumye. Tukwebaza ku lw'abaami baffe be twaleka e Uganda nti okuumye. Tukwebaza ku lw'abakyala baffe abasigala e Uganda nti okuumye. Weebale omutukuvu w'abatukuvu mukwano. Weebale gwakuma Bankubakyeyo Mukama. Tukwebaza ku lw'abo abalinnye ennyonyi nti Mukama taata obatuusiza bulungi. Tukwebaza ku lw'abo Mukama taata ababadde baweddemu essuubi nti obawadde essuubi. Taata ekigambo kyo ky'otutumidde olunaku olwaleero nti kitukozeemu omulimu. Tukwebaza gwe atutuyisa emmere. Bwe tubeera mu bweraliikirivu n'ofuuka ansa. Bwe tubeera mu nnaku n'ofuuka ansa. Katonda omulamu ssebo wange. Weebale omutukuvu w'abatukuvu. Weebale omusumba omulungi. Oli Katonda agamba kibe ne kiba. Taata tujja mu maaso g'omukwano nga tetusaanidde mukwano kusembera wooli. Kyova olaba tusaba otusaasire. Mu buzibu tubadde nga tukaabira mulala. Tubadde nga tukaabira baana b'abantu. Nga tetumanyi nti gwe Katonda omulamu ye gwayinza otutaasa. Naye olwaleero tukomyewo gy'oli Ayi Kitange omulungi. Tusaasire wonna we tutambudde obubi mukwano gwange. Tulimba, tukumpanya, tuli babbi, tuli basezi. Tukola ebikolwa eby'omubiri Mukama taata, naye ate nga tulina kutambulira mu bya mwoyo. Tetusaanidde mukwano. Yesu tukwegayirira otusaasire, otusonyiwe. Sonyiwa omutukuvu w'abatukuvu taata. Sonyiwa empitambi gye tubadde tutambuliramu Ayi Kitange.
sonyiwa olw'amalala ayi Katonda wange. Sonyiwa olw'obusungu obujja obukyayi obuli olyomyo. Olunaku olwaleero tukomyewo gy'oli Taata nga Bankubakyeyo. Tulina bye tukola ebitali bya bwa Katonda Mukama Taata, naye tusaasire. Tuyomba ne bakama baffe. Tulina obusungu ekiruyi obujja obukyayi obuli olyomyo. Naye olwaleero tukomyewo gy'oli, tuddukidde gy'oli yekka Katonda omulamu asobola otuyamba. Ye gwe empologoma ya Yuda asobola otutaasa. Ku lwa Bankubakyeyo Mukama Taata saasira. Bwe tutambulidde mu kibi ekibadde kituwunyirako Mukama Taata, tuwunya Mukama Taata Kabaka wa bakabaka. Embeera ze tuyitamu tutandika kulaajanira abaana b'abantu ntuma okutunuulira gwe Mukama Taata saasira otusonyiwe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata tuyimusa ezzadde lyaffe Mukama Taata nga tusaba osaasire wonna litambulidde mu butali bya bwa Katonda. Ku lw'abaami saasira, ku lw'abakyala saasira. Oli Katonda saasira mukwano gwange n'ekisumuluzo n'osuula naza n'omusaayi gwe otukuze. Kubanga tugamba ekibi kyaffe n'ekinabanga kituukate nga bbandira emmyufu n'otunaza n'otutukuza. Mukama tetusaanidde tukola ebintu Mukama Taata ebitali bibyo ne bituleetera okugwa mu bubi Mukama Taata. Ne bituleetera okugwa mu gaapu z'omubi Mukama Taata. Tetusooka kwebuuzaako tukola nga ffe Mukama. Saasira omulungi wange otunaaze n'omusaayi gwo. Tunaazeeko ekibi kyonna ekibadde kitufugiramu, ekifugira mu baana baffe naaza. Olwaleero tukomyewo gy'oli nga Bankubakyeyo. Nga tulina bingi Mukama Taata okwemulugunya. Emputu amalala sukuti Mukama. Olwaleero naaza n'omusaayi gwo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Webale Yesu, webale Kabaka wa bakabaka Taata tunenya kuba ensi yaffe. Kubanga bingi ebitambulirwa Mukama Taata ebitasaanidde. Neyamba osaasire onaaze n'omusaayi gwo. Omusaayi gwe Taata mungi, teguggwaawo, tegukendeera. Kyova olaba tugukoowoola okukoma ku buli ssekinnoomu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata tukwebaza kubanga gw'osonyiwa. Tewali mwana wa muntu asobola tusonyiwa mukwano gwange. Fana b'abantu tusonyiwa ne tusigala nga tulinamu obumulumulu. Ate nga batugamba nti Taata talisonyiwa n'ekitafaali mu ggulu tali musonyiwa. Tusaasire wonna we tubadde tetusonyiwa. Tunaaze n'omusaayi gwo. Tutukuze n'okufa ku lw'ezingero oluviiri lwaffe paka ku ntobo z'ebigere byaffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Webale Yesu, webale Kabaka wa bakabaka, webale omusumba omulungi. Ekitiibwa n'ettendo tukiza gy'oli kubanga kiggwanidde. Taata tukwebaza kubanga tukugayirira ogulira n'otusonyiwa. Webale kuba Bankubakyeyo nti osonyiye. Webale ku lw'abaana Mukama asonyiye. Webale ku lw'eggwanga nti osonyiye. Webale ku lw'abaweereza ba Mukama nti osonyiye. Webale Taata wonna we tubadde twegayirira Mukama Taata wonna wabadde tewasonyiwa n'osonyiwa. Webale omutukuvu wa Taata tugamba tujjanga gy'oli tulete ensonga zaffe ez'amaanyi ezituzitooledde Mukama Taata ze tutasobola. Mukama Taata nyimusa Bankubakyeyo eriyo abalwadde Mukama Taata, emigongo Mukama Taata, ebifuba mukwano gwange, amagulu Mukama Taata gazimbye. Olwaleero yimirira ku lwa buli ssekinnoomu Taata mulungi wange kuba lipeeya gwe Katonda ayina sipeeya. Oyina sipeeya w'amagulu, oyina sipeeya w'ebuli kimu Mukama Taata, w'ekifuba w'ebigere Mukama Taata. Kuba sipeeya ku lw'omukyalo yakoowoola, kuba sipeeya ku lw'omwami oyo yakoowoola Mukama Taata omulungi wange gwe gwe twetaaga. Otugambye mu zabbuli Mukama Taata essuula eya 3 olunyiriri olusooka n'ogamba mu buzibu Mukama Taata gw'obeerawo Taata Kabaka wa bakabaka. Mu buzibu nkabira gwe, mu buzibu Mukama Taata owulira eddoboozi lyange Taata. Nga bw'owulira eddoboozi lyange tukukoowoola Bankubakyeyo Mukama. Abalala bameesinga tebalabika, tebamanyi na gye bali Mukama Taata. Yimirira omulungi wange ssebo ku lwa Bankubakyeyo abameesinga Mukama, ababadde tebamanyi gye bali Mukama Taata. Leka balabike mu linnya lya Yesu. Yonna omubi gy'abadde yabapulaningira omubisitaani, tenkwe zaabwe Mukama Taata omubisitaani z'abadde abategekedde mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulala. Taata nyimusa buli mukyala na buli mwami Mukama amazeeko kontulakiti naye ng'akyakwatiddwa Mukama Taata mu makubo g'abawarabu Mukama Taata. Yesu tukwetaaga olwaleero mukwano gwange ku lwa mikwano gyaffe gimazeeko kontulakiti naye nga gigemeddwa Mukama Taata okuteebwa. Yimirira ku lw'abakyala n'abaami Mukama. Yimirira ssebo wange tukwetaaga. Mukadde kano twetaaga gwe ssebo wange. Otugambye Mukama Taata Kabaka wa bakabaka nti owulira eddoboozi ly'abanakuwadde, owulira eddoboozi ly'abakaaba Mukama Taata. Tukwegayirira olwaleero ku lw'omukyalo yayagala okufuluma, ku lw'omwami yayagala okudda ewaabwe Mukama Taata. Kwata ku mitima gy'abawalabu, kyusa emitima gyabwe Mukama Taata. Eje jinje jifuuke ejennyama Mukama Taata egibadde gikalubye Mukama Taata ogigonze. Nkwegayirira Taata wange ssebo gula olujja olubadde lwaggalwa omubisitaani. Ayi Katonda wange nkukoowoola ku lw'omwami oyo Mukama Taata, ku lw'omukyalo oyo Mukama Taata akukoowoola essaawa eno nga yeebuuza ekyokuddamu takiraba. Yimirira ku luuyi lwe kitange kube kuba watali kkubo. Webale Yesu, webale Taata nti otuyambye Taata ku lw'omukyalo yayagala okudda ewaka nti agenda kuddayo, ku
omwami yayagala okudda ewaka nti agenda kuddayo. Weebala omusumba omulungi Taata njemusa Mukama Taata. Abo bonna Bankubakyeyo Mukama Taata abali ku zi woofiisi, abali ku kaliwali Mukama Taata nga beetaaga ggwe ssebo wange. Yegwe ansa ya buli ssekinoomu, yegwe mubeezi waffe Taata. Nkukoowoola ku lw'omukyalo oyo, nkukoowoola ku lw'omwami oyo emirimu gwe gibuze. Taata yimirira, yamba kibe ne kiba. Yegwe Katonda asobola, tewali mulala, tewali asobola kuyamba emirimu ne girabika Mukama. Ku lw'abo Mukama Taata abakola, ssente nga ziyita buyisi mu ngalo, tusaasire mukwano gwange, ssente zavvereka zibeere mu value. Ku lw'abo Mukama Taata Kabaka abalina ebirwadde Mukama Taata ebitategeerekeka Mukama Taata yemerera ku lwabo Bankubakyeyo gy'ali, abali mu malwaliro yamba, abali ewaka Mukama yamba. Yimirira ssebo wange, yimirira omusumba omulungi ssebo, abawanikiddwa amagulu taasa. Taata bangi abatalina nabemanyi, abafamire zaabwe tebamanyi nti balwala. Yegwe Katonda asobola okuwonya, yegwe Katonda asobola okyusa emitima gy'abakama baffe negifuuka egyo ejjinja Mukama. Tukwetaaga. Tulaba obumu wakati w'abakozi n'abakozesa, tulaba obumu Mukama Taata wakati w'abakama baffe. Twetaaga gwe Katonda omulamu, tetulinayo mulala ayinza tuyamba. Otugambye mu zabbuli Mukama, gwe twetaaga, yegwe muyambi waffe Mukama. Gula buli luggi olubadde lwakwata, gulawo Taata, gulawo Kama. Bankubakyeyo bakwetaaga, buli omu alina embeera gy'ayita mu Mukama, emukaabye emusinza Mukama. Naye gwe ansa yaffe, tetulinayo ansa ndala, tetulinayo mubeezi mulala. Fuuka buli kimu ekyaffe mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Taata tuyimusa bakama baffe Mukama Taata nga tubambula buli mwoyo omubi Mukama Taata ogubadde gubambala Mukama Taata, omwoyo w'obusungu Mukama, ekyoyo ekyo ekyatwambazibwa Mukama Taata Kabaka w'abakabaka omubisitaani, ekyokukyawiyibwa Mukama Taata, omwoyo gwa rejection Mukama Taata omubisitaani gwe yatwambaza Mukama Taata. Olwaleero tusaba ogutwambule. Buli mukyala alina rejection, buli mwami alina rejection Mukama Taata. Olwaleero tukwegayirira otwambule buli mwoyo ogwo gubadde gwatuula mu baana, gufulume mu baana zadde, gufulume mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Mu ggwanga gufulume, mu mirimu gyaffe gufulume. N'okulanga banno Mukama Taata bakukyojja, bakuyita eno bakuyita eri Mukama. Nedda ekyo tukigaana. Ebyo ebireetawo Mukama Taata enjawukana wakati w'abakama baffe Mukama. Eriyo abaana Mukama Taata tebaweebwa kyakulya, tewabeera kyakunywa Mukama Taata gabirira. Leetawo enkwasaganya, leetawo enkwanso wakati w'abakama baffe n'abakozi Mukama. Yegwe Katonda asobola okukola buli kimu mu linnya lya Yesu Kristo. Tusookeyo mu buli lutalo omubisitaani lwasooka otupulaaningira. Omwoyo wa Mukama Taata wagamba nti we tukuyita owulira eddoboozi ly'abasinda. Ne Bankubakyeyo Mukama bali mu kusinda, emyoyo gy'okufa giyitiridde Mukama. Omufu tali kusinza nako wadde, omufu tali kutendereza, naye ate omulamu yakusinza. Kale Taata tukowoola obulamu eri Bankubakyeyo Mukama Taata, otwetolooza obukuumi bwo, otwetolooza entiisaayo. Kula omukyala Mukama Taata Mina, nkwetaaga omwetolooza obukuumi bwo, omwambaza entiisaayo Mukama Taata, omubisitaani tamulengera. Kula omwami Alex nkwetaaga, kula omwami Winifred nkwetaaga, kula omukyala Mukama Taata Kabaka w'abakabaka Winifred nkwetaaga Mukama. Kula omukyala Mukama Taata Anet nkwetaaga. Bangi abalira mu tulubeere Mukama Taata. Kula omukyala Jenny nkwetaaga. Yimirira ku luuyi lwe Mukama Taata. Abamu n'emmere tebagifuna, abamu n'ekyokulya tewali. Taata gabirira nkwegayirira, kube weritali Mukama. Buli omu embeera zaayitamu, oli Katonda agamba kibe ne kiba, oli Katonda asuubiza n'otuukiriza. Ekigambo kyo kikoze Mukama, tekisobola tuleka nga bwe kitusanze. Weebale Yesu, weebale Kabaka w'abakabaka. Tukwebaza nti bwe tukusaba owulira. Taata tukowoola malayika z'eggulu ennwanyi okujja okuwamba ebifo mwe tuli Mukama Taata. Tuyita malayika Mikayiri okuyimirira Mukama Taata, asazeemu endagaano omubisitaani gy'atutegekera. Emyoyo gy'okufa Mukama, emyoyo gy'okulemererwa Mukama, gyonna olwaleero tugikumako omuliro. Sitaani toyina buyinza ku mwana wa Katonda. Buli Bankubakyeyo gy'ali Mukama Taata, olwaleero Mukama Taata tumwambula omwoyo omubi, tugukumako omuliro. Tuyita Katonda muliro, yagamba nti we guba gwaka ate aba
kyayagala ki kale leka butambule nga gwokya buli ebirwadde ebibadde birumba emyoyo egibadde gitulemesa okufuluma ennyumba z'Abawalabu emyoyo egibadde gitulemesa Mukama Taata okufuna emirimu olwaleero tujje kumaako emuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu sitaani fuluma abaana baffe sitaani fuluma engendo zaffe sitaani fuluma obulamu bwaffe mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu weebale Yesu weebale Kabaka wa bakabaka weebale omusumba omulungi nti wetukusaba owulira Taata mu kaseera kano mukwano Taata Kabaka wa bakabaka twewonga wansi wa ndagaano y'omusaayi gwa Yesu twekweka mu ndagaano yo Mukama Taata Taata yegwe eddoboozi lyaffe gwawulira eddoboozi lyaffe gwawulira okusinda kwaffe twekwese mu ggwe tetulina mulala yegwe mukuumi waffe yegwe mubeezi waffe yimirira ku lwa buli Nkubakyeyo gy'ali mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu weebale Yesu weebale Kabaka wa bakabaka tuyita buli mu Nkubakyeyo gy'ali tumwetoloozako empuku ey'omuliro tumwetolooza tumukweka wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu abaana baffe Mukama Taata mukwano tubakweka gy'oli obukuumi obw'enjawulo Mukama awatali maama awatali taata Taata oyimirire wamu nabo mu linnya lya Yesu Kristo omwoyo w'amagezi Taata omulungi gw'oba ofuga weebale Yesu weebale Kabaka wa bakabaka ku lw'eggwanga Mukama Taata enkonomo ekyuke mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe amiina era amiina Taata tugamba tujjanga gy'oli tusabe nga bwe tuti nti kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe obwakabaka obujje byagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu otwemere yaffe eya leero sonyiwa okwonoona kwaffe nga naffe tusonyiwa abatwonoona totutwala mu kukemebwa naye twekolera omubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa byonna bibyo emirembe n'emirembe amiina Taata obwakabaka obutambulireku buli Nkubakyeyo gy'ali obwakabaka bwa Mukama Taata wooli Mukama Taata obwakabaka bwe buli tewali kufa tewali kulemerera tewali ndwadde mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe amiina ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa ekimu eky'omwoyo omutuukirivu bibeere naffe ffenna n'ery'abooluganda bonna emirembe egitagwawo amiina ekisa kitutambulireko kituwonye kitutegulireko mu bisitaani yonna gy'abadde yatuteeka kisa kyo kizaaze ebyo byonna ebibadde byagaana mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe amiina era amiina haleluya n'oluganda twebaza Mukama ku lw'akaseera kano nebaza buli anneegaseeko Mukama akunkolera obulungi teweerabira omupya kwegayirira n'obuwembeefu likinga, commentinga, subscribinga, sharingira ku munno. Naye munno yasharingire munne. Tujja kuba tutambuza ekigambo kya Mukama. Hallelujah. Yes. Mbagala nnyo. Nenga Yesu Kristo yasinga okubaagala. Nsigadde nze omumbejja wa Yesu NKSM kuba buweereza obwa mumbejja wa Yesu FAITHALTAR Pure Faith Altar. Shalom, shalom, shalom. Fuga, yes, Tata fuga. Jesus reign, Jesus reign.